Kulembeze w'ekyachi National Platform Robert Kyagulanyi Center mu kunaku lw'essande byali ku mukolo ogwali ogw'okusabira abantu abattibwa ennaku z'omwezi 18-19 n'oluvuma mwaka 2020 yategeeza nti alibwa kwetaba ku mbaga y'ensi bantu yali agatiwa n'ayini bantu babula ku makya yafuna essimu okubamba okwerinda ng'amutegeeza nga bw'atagenda kukkiriza kwetaba ku mbaga kwe yaweereddwa ne kaadi emuyita mu butongole. Twebaza kubanga Katuwiikiro wa Busoga yali yampita ne ttiimu yange publicly nga bwe mwalaba era nawadde esimu ggwanga naye namikize shua komawo nga 17 ekiro 17 nga bukyali nsobole okwetaba ku mukolo ogwo naye kusaba evanyuma nategeezeddwa nti Mwai Museveni ne security ne mutabani we baataddewo woda disina kubera ku mukolo ogwo era nga bwe mwalabye ssaabaddeyo. Kati olwaleero bannakisina ki MK Movement basabye Kyagulanyi abajeemu biyito by'okwekwasa nti abasirikale ba General Muhoozi be bamulemesa okugenda ku mukolo ogwa Kyabazinga. Bwe wabanga kituufu bamuyita si musango gwaffe. Omulimu ogwakolebwa ekitongole kya UPDF gwali gumu kulaba nti embaga ebeerawo bulungi okulaba nti embaga tewabeerawo abagiteganya. Bano nga bakulembeddwamu Dr. Baram Byarugahare ne Honorable Mike Mawanda bavudde ne basambajja ebyogerebwa Kyagulanyi nga bagamba nti abo bayitibwa buyitibwa okubaawo ku mukolo guno nga tewali nsonga yonna eyalemesa bannannuupu okwetaba ku mbaga eno eyali ey'ebyafaayo. Security ya General Muhoozi oba security ya Mwami Museveni twagala kubakakasa tetulina nkolagana yonna tetwalina mukono gwonna mu kakiiko akategesi mu kugaba kaadi oba mu kuyita abagenyi. Buli mugenyi yayitibwa obwa Kyabazinga bwa Busoga era ffe twagendanga abagenyi aba Kyabazinga bwa Busoga. Banira bategeezezza nga batalina budde bwa Kyagulanyi newankubadde nga ze abasosonkereza gala okutegeeza muganda waffe Kyagulanyi politics oyo ow'okwonoona amanya g'abantu okubayingiza mu bintu ebitabakwatako akikomye bunnambiro kuba ffe tetumwogerako ffe twogera tukola byaffe so naye tubadde tumusaba afokasinge ku bibye ave mu nsonga ezitalina makulu. Balina bayozaayozeza Kyabazinga Gavana Diopo owookuna ne eni bantu Mutesi Jovia olw'okutuuka kukola ly'obufumbo obutukuvu MK Movement ne kulwa ssentebe waffe General Mosque ne Rugaba okuyozaayoza ine bantu Jovia Mutesi wamu ne Kyabazinga His Majesty Kyabazinga William Wilberforce na Diope owookuna olw'okukola embaga ey'omulembe zizo Busoga olw'okwaniriza omukulembeze waabwe General Muhoozi Kaine Rugaba. Abantu ba Busoga mwe balina okutwaniriza omukolo twagwidyeku era twaidye nga batuwaire kaadi tuli bangi aye batuwaireyo kaadi nga 5 oba 10 twatitwaweza na kaadi 10 twaida twakiikirira MK Movement twakulemberwa mukama waife General Muhoozi Kaine Rugaba. Omukolo gwabeere mulungi twasiimye ino engeri gye mwatwanirizaamu Abasoga ade tuendeza Kyabazinga ine bantu ebirungi byerere. Balamasa ye poliisi okwata bonna bakozesa ebipande bya MK ku motoka zaabwe naddala ng'abika namba plate nti kuba MK Movement tenyigira mbumenyi bw'amateeka. Tunamugwanga ekyetunze ky'amaanyi ye Muhoozi Kaine Rugaba. So tujja kulaba nti tugezaako nnyonyonyo n'amaanyi n'okusobola kwonna okw'amaanyi okulaba nti abantu abo bonabona bakozesa sitika zaffe bali bakikomya bunnambiro era abo bonna ababika sitika twasaba dda omwogezi wa poliisi Mwami Enanga babakwate. Tewali ali waggulu wa mateeka. Eya Muhoozi eriko sitika ye, eya Balamu eriko sitika ye, ababikola babbi era bakondo anoyinza n'okusanga nga bannuupu. Kinajjukira nti olunaku lw'eggulo poliisi yategeezezza nga bala abanyagulizi b'emmundu be bakola ne motoka ze nga babiseeko ebipande by'omukulembeze owa MK Movement Haruna Luwangula ne Wandeme Peter Faba Delta TV amasukkulumu.